okutandikira musaza Buddungo Buganda buli muketerekerero ako kukuza Amatikila ga Ssabasajja Kabaka ag'emyaka 29 abantu ba Kabaka mu kibuga Luka ya mu district ye Kalungu bakedde kukola bulungi bwansi ng'ebimu ku bikujjuka eby'okujaguza Amatikila gano. Musasi wa Fensubuga Muzafalu yalina ebikira ku bino. Bulungi bwansona akoleddwa mu kibuga Lukaya akulembeddwamu abakulembeze b'eggombola ya Bene ya mtu bebiri bukulangeno yetwala n'ekibuga kino ekyerukaya saaka abakulembeze ba Lukaya aba government eya wakati nga bano bakulembeddwamu speaker wa town council no Muwanga Dominic. Bulungi bwansona bamutandikidde mu luka gwa Kaliro babo mu magezi Kizungu ne bawunzikira mu Jumasero na dala mu katundu akamanyiddwa nga Kawanda. Chokene Kawanda basanze embeera y'obuyonjo si nnungi n'akamu era abatuuze abeetabye mu kuyonja kuno na dala abakyala abagamba nti embeera y'ebivere suse mu Kawanda saako ba mama abamansa pampa buli wamu embeera eno yeeraliikiriza bagamba nti endwadde eziva ku bukyafu zandibasensera. Amannya agange bampita Nagadja Rose Jumasero obuveera bungi obuveera bususe n'abakyala abakozesa pampa bateeka pampa mu bikutiya ne baleeta ne basuula we basanze ate pampa tezijja zitawaanya okwokya naye ng'ate abantu tebamubagamba nti bannange musikire wamu fenna abakozesa pampa n'abatazikozesa twokye kasasiro tebakkiriza ate oyitasobola mmusuula wuwapakira bw'asanga akafo akaziivu asuula awo. Nsubuga Patrick ono nga yamyuka omwami wa Kabaka atwala eggombolola eno yamutuba ebiri bukululamu ategeezezza nti mu kujaguza emyaka 29 ng'empologoma eri ku Nnamulondo basazeewo bayonje ekibuga kino ekyerukaya kirabike bulungi n'agamba nti Ssabasajja Kabaka mu myaka 29 essira alitadde nnyo buyonjo n'obulamu obw'abantu be. Bwatyo Nsubuga Patrick agamba nti ekibuga kino ekyerukaya kirina okuba ekiyonjo akageri gye kiriri nti gwe muggukiriro ogw'essaza lino erye Buddu. Okujjukiza abantu baffe okulabanga ekibuga Lukaya tukikyusa kibeere kiyonjo kuba Lukaya gwe mulyango gw'essaza lyaffe Buddu Ssabasajja lw'aba agenda okulambula essaza lye waatuukira. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Ate musaza Mahogola nga ebula olunaku lumu okutuuka ku mikolo egy'okujaguza Amatikila g'omutanda abe Mahogola basanyufu olw'emirembe gyonna egy'Obwakabaka egize gibaawo olw'okubagatta n'okubakulaakulanya. Bannamahogola nga bakulembeddwamu omukiise mu lukiiko lwa Buganda olukulu Oweekitiibwa Samwiri Wamala kuwatanya bagambye nti Obwakabaka bubafuddeko ebitagambika era singa sibwo Mahogola tewandibaddeyo muntu yenna. Agambye nti ku mulembe gwa Ssekabaka Sir Edward Muteesa II kyakolebwa ekyali ekyamaanyi okubafunira amazzi nga babasimira ebidiba eby'amazzi olw'ebisolo byabwe naddala ente ne bisobola okufuna we binywera ate nga omulembe guno omutebi ngutumbudde nnyo ebyenjigiriza nga Beene yasiima okugabira bannamawogola basale ku mitendera gyonna n'okulaakulanya ebyobulimi n'ebyenfuna okuyita mu CBS Pewosa. Damu zonna zolaba ebyanamirya byonna byolaba ebibiri Mahogola byasimwa ku mulembe ogwo kwe kuli damu ye Kakinga ebalirwa ku mailo 7 kwe kuli ekyanamirya ng'ekyennabitanga kwe kuli lwa Makala Kalusonsomezi n'ebitundu byonna ebimawogola mulimu ebidamu byasimwa ku mulembe ogwo nga yadde kati omusana perekekyo oguli e Mahogola abantu basobodde okutaasa ebisolo basobodde okutaasa obulamu olw'okuba eddamu ezo zaasimwa ku mulembe ogwo n'olwekyo okuviira ddala eyo emabega Obwakabaka ffe bannamawogola tuzze tubufunamu ate bakutuuse ku mulembe ne kiyitirira ebyenjigiriza bw'obitunuulya mu Mahogola abantu bangi kati abasomedde ku nteekateeka z'Obwakabaka bafunye bursaries bangi abaana bafunye diguri bangi bawagiddwa nnyo n'okusoma Obwakabaka bukwatiddeko bannamawogola mu by'okusoma mu by'obulamu mu by'enkulaakulana yonna awamu. Musaza Butambala District ye Butambala erangiridde enteekateeka ez'okulima enguudo oluvannyuma lw'okufuna ensimbi akawumbi kamu n'ekitundu. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikirawo. Ssentebe wa District ye Butambala Hajati Rashida Nambowa alangiridde nti enguudo zonna ezibadde mu mbeera embi District egenda kuzirima nga kino kiddidde District okufuna ensimbi ez'akawumbi kamu n'ekitundu n'agamba nti kino kigenda kwanguyiza abatambuze naddala abo abayisaako ebyamaguzi. Hajati Rashida Nambowa asinzidde ku kitebe kya District ye Butambala e Bugoye mu Town Council ye Gombe mu kwogerako ne CBS n'agamba nti enguudo ze Butambala eziwerako ziri mu mbeera mbi tinga kivudde ku District kufuna busente butono okuva mu gavumenti ng'okugeza District bulijjo ebadde efuna obukadde bwa shilingi obutasukka 200,000 buli mwaka okulima enguudo zonna kyokka nga tezimala tokutuusa bwe yeekubidde omulanga mu gavumenti
ne mbazira kisa nafuna akawumbi kamu n'ekitundu n'ategeza bannabutambala nti ezimu ku nguudo ezigenda okukolebwa kuliko oluva mu bulo okudda enkooko makitagobwa okutuuka e Bugobango oluguudo oluva e Kabasanda okudda mu Kitimba ne Kakubo olw'emakulungo okudda e Kaweeri mu ggombala y'e Budde n'endala. Kyasanyu nti nafunye akawumbi kamu n'ekitundu era nga ssente zino zigenda kunyambako okutereeza enguudo za Butambala zonna nga muno mwe muli ebisaalu ebyetaaga okutindira obulungi okuyisaawo emmotoka waliwo ebisenyu mu bibira we booleza entangawuzi njagala okufuba okulaba nga ntereezaawo kubanga abantu baffe bali mu bantangawuzi basobole okwoleza entangawuzi zaabwe mu bugunde. Mu ssaza Buddu abakulembeze b'abavubuka mu ggombola y'e Butenga e Bukomansimbi babuulidde be bakulembera nti obwegassirye ekkubo lyokka eriyinza okubatuusa ku nkulaakulana gye bayaayaanira. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Basinzidde mu kukola bulungi bwansi akulembeddemu olusirikaalu waabwe mu ggombolola eyo ne bategeeza nti singa buli kye bakola babeera wamu baakutuuka ku biruubirirwa bingi. Bano bulungi bwansi gwe bakedde okukola bamutandikidde ku dwayiro lya gavumenti erya Butenga Health Center fo era bayonjeza ekibuga ky'e Butenga wansi w'omulamwa ogugamba nti obukulembeze obulungi okukyusa endowooza n'okwebeereramu nga balwanyisa akawuka ka siriimu kyakuyamba abavubuka okukulaakulana. Amannya Omulangira Jjuuko Ronald Nakibinge, kyemani w'abavubuka b'eggombolola y'e Butenga. Tuli wano olwaleero nga bakulembeze b'eggombolola y'e Butenga ne bavubuka bannaffe wamu n'abakulembeze abalala wamu n'abasawo tukoze bulungi bwansi wali ku ddwaliro lyaffe ery'e Butenga olw'okutumbula ebyobulamu olw'okutumbula ebyobuyonjo ate nga ffe abakulembeze b'abavubuka wamu n'abakulembeze abalala okubeera ekyokulabirako kubanga mujjuke bulungi bwansi yakolebwanga ng'atumbula ebintu n'okukuuma ebintu byaffe nga birungi. So tumukoze olwaleero okubeera ekyokulabirako ate n'okwongera okutumbula ebyobulamu. Tusuubira nti kino ekikoleddwa olwaleero kigenda kukolebwanga buli mwezi mu ggombolola yaffe y'e Butenga ne disitulikiti yaffe y'Ebukomansimbi okutwalira awamu tulabe nti twongera okutumbula ebitundu byaffe ate n'okubeera ekyokulabirako n'okwekulaakulanya. Abavubuka abo mu lusirika luno bagenda kusomesebwa byonna ebikwata ku mulamwa gwabwe ogw'omwaka guno omuli okugoba obwavu n'okulwanyisa mukenenya. Cross BSFM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi. Mu ssaza Busiro abakulembeze b'aba boda boda 77 mu ggombolola ya Mumyuka wa Kiso batongozeddwa ne baweebwa satifikeeti n'omulanga gye bali okulwanyisa obubbi, effujjo, eddalu n'ejjoogo ssaako okwewala ebyobufuzi mu mulimu gwabwe. Amyuka akulira ebyemirimu n'abakozi mu disitulikiti y'e Wakisaru Fred Byamukama bw'abadde ng'atuuza nnyini ntebe ow'aba boda boda eyalondeddwa Brian Mwebe ng'alabudde aba boda boda okwewala okwenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Nnyini ntebe w'eggombolola ya Mumyuka Wakiso Engineer Felix Mwanjese Mujuu musanyufu olw'okutongozebwa okw'obukulembeze bw'abagoba ba boda boda n'abasaba beewa ekitiibwa mu mulimu gwabwe guno. Musajja oyo abeera smart, musajja oyo nga tayomba alina amazima mulya bannaye ebyo byembaagala mu aba boda boda mudde bannaye so patron yagizimba tujje ebyobufuzi mu mulimu abantu abo babayamba tebali banakkala twandyagadde mube nga temulina nakkala kijja kukwanguyiza okukolagana nammwe naye bwe yadisorganize ate yetukoma obuteewa kitiibwa neyandyagadde okukwatira kakati abo baleke olaba boda boda bwayisiboka na jaji yita maaso wanakola onaakulaga nti yena obulamu tabulina omugambako ninze nafadda ndimulamba okutambula. Bw'abadde akwasa satifikeeti abakulembeze b'abagoba ba boda boda mu Wakiso, omuyima w'ekibiina kya boda boda mu Uganda Ajabudu Kiyimba yebazizza aba boda boda olw'omulimu gwe bakola. Gusaabaza abantu ab'enjawulo omuli abantu ab'obuvunaanyizibwa asooka mu byonna gutambuza omusomesa kubanga ensi eno yonna gyeva nigye kumetambula ku musomesa gutambuza omaka palamenti gutambuza ani yenna na buli omu akika mu gisonga ebikesi byonna bitambuza. So mbadde saa mugutwale nga mulimu gwa buvunaanyizibwa mubeere abantu ab'obuvunaanyizibwa muleme kubeera abantu abasikira obusikirwa buli ssaawa ti boda boda eri awo kintu ekitagasa bantu. Nze ebigendwa byange biri bisatu nazze mindset okukyusa obwongo bwabwe unity okukolera awamu ne development n'enkulaakulana naye nga kyenjagala kutegeeza nti boda boda bange obubenje bonna obutendedde ebudwa mu ggwanga bugenze okusinzira okubalibwako nga boda boda yevaako obubenje lwaki enkosa y'oluguudo obubonero bw'enguudo baitabumanyi bulungi.
Nyini ntebe waba boda boda ya londe duwa Brian Mwebe. Asabi waba boda boda kwe unida programu za government na boba ziganyulu emu. Nyini ntebe waba boda boda mudistrict ye wachiso Segembe John Bosco. Asabi waba boda boda beta nilemini mwemilale jina bawa kunsimbi. Obuta damumbela jebaita mubisele vyo mugalo gwa lumima maugwe. Musaza Singo polisi kasanda enyulu domulambo gw'omusajja abadde alunda ente agudde mu Kidiba n'afiiramu. Omufuye Nzabirimana Christopher ng'abadde alunda ente mu kitundu ekyo. Ayogerera polisi mu bendo bendo lya Wamala Rachel Kawala ategezeza nti ono abadde mutuuze ku kyalo Kabulubutu mu district ye Kasanda. Ono nga mulalo ng'abadde mukozi wa nakakuza sikola, ono nga mutuuze we Kabulubutu Kasazi Parish Mukalwana sub county Mukasanda. Irangu okunonyereza kulaga nti omugenzi yabadde agenze kusena mazzi amuluzi era awo yalemereddwa n'agwa muluzi runo ekyamuviiriddeko okufa. Ekitongole kyaffe ekikola ku by'omuliro kyagezezzaako nnyo okulabanga omwami ono ajjibwa mazzi nga mulamu, naye ekyembi yabadde amaze okufa. Musaza Mahogola abatuuze besozi mu muluka gwe Nakagongo mugombola ye Matete mu district ye Sembabule baguddemu entiisa na mukaddo w'emyaka enkaaga mu omukaaga bwe yesse nga kigambibwa nti enjala n'embeera embi bibadde bimuyinze. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito ali Mahogola. Omukadde Constancia Namugenyi ow'emyaka enkaaga mu omukaaga yasangiddwa mu muti ogw'omuyembe mu kibanja kye ng'alengejja Erono. Alabiddwa omuvubuka abadde akedde okukima amazzi olwo n'atemya ku ssentebe w'ekitundu. Omu ku balirwana abo mukadde ono ategeeza nti olunaku lwajjo yamuyise uwe n'amutwala n'amulaga banamuziika singa anaabeera afudde, kyokka byonna mulirwana we n'alowooza nti asaaga. Era omukadde ono nga tannafa yategeezezza mulirwana ono nti tagezanga n'abikira abaana be okuggyako omuyekka ng'ono ategeerekeseeko eryawasa ow'e Kampala olw'okuba ono yabadde atera okumufaako ng'abalala abaamusuulawo ebbanga lyonna. Ababadde babeera n'omukadde ono bagambye nti abadde akyogera lunywe nti yekyawa olw'okubulwa emmere gy'alya n'obuyambi obulala. Era ensonga eno Ssentebe Joseph Kawooya ng'ono amanyiddwa nnyo nga buyinza agikkaatiriza nti olw'enjala eri mu kitundu ekyokulya mukadde abadde awammaaki wamme. Ye muzzukulu we gw'abadde atera okubeera naye ategeeza nti mukadde ono yakomye okumulabako ku ssaawa nnya ez'ekiro n'amusaba amugulireyo amagi abiri alyeko n'emwogo, era bwe yabireese yaliddeko magi gokka olwo muwogo n'amugaana. Ssentebe Kafiriyooko Vincent ng'ono ye wessozi ategeeza nti poliisi etuuse n'omusawo ne batwala omulambo okugukebera. Nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano Ssembabule. Mu masaza Kkooki ne Buddu abakulu b'amasomero aga gavumenti n'ag'obwannannyini ekyotera ne Rakai bawaliriziddwa okukomekkereza olusoma lw'omulundi guno ng'ekiseera ekitongole tekinnatuuka olw'embeera ebayinza obuzito olw'emiwendo gy'ebintu egiremedde waggulu. Omusasi waffe Ssozi Ssekimpi Lwazi kaalukuviire ku ntono. Abakulu b'amasomero mu disitulikiti ekyotera ne Rakai ekibawaliriza okuwummuza abayizi ng'obudde bukyali ye mbeera ebbeeyi y'ebintu eyeewanise nnyo ng'amasomo gagamba tekakyagisobola nga nno mu mbeera eno mwe mulina emmere eri ku buseere kyokka nga n'okulabika terabika ssaako ekyeya ekikubye ebitundu ebyakyotera ne Rakai ng'amazzi gaabulidde ddala ng'ekyono kye kireetedde amasomero agasinga obungi okuwanika ne gawummuza abaana ng'onaku lwa 12 Agosto tunaakutuuka. Omulambuzi w'amasomero mu disitulikiti ekyotera Ntalaje Peter agambye mu kiseera kino basobeddwe kandi mu kirira kuba tebaine basobola kutuuza abazadde ne basaba okwongezaamu akasimbi so ng'ate n'ezo ezaabwe amasomero aga gavumenti zaggwawo dda nga mu kiseera kino bakyasobola kulabirira abaana. Yongerako kati 20 tusobole okumalayo tutambula kizibuzibu tekisoboka na kusoboka okusinziira ku nfuna y'abasinga obungi. Akulebe enjigiza mu disitulikiti Rakai Steven Ssemutono ya mu kiseera kino ayagala gavumenti mu zino wiiki bbiri ezisigadde esobole okuwa abayizi bonna abali mu masomero ag'ebisulo emmere gye banaalya ssaako n'okusima zi boa hall oboolyawo nga kye kiyinza okuyambako okutaasa ku bayizi embeera embi gye balimu. Nandibadde nsaba abakulu b'amasomero mwenna naddala wano ewaffe Rakai mukwate ekkubo etuufu kye tuyita enteesaganya wakati wammwe n'abazadde enkiiko ezo ez'abazadde musobole okuyimirizaawo abaana babeere ku ssomero basome. We tukoledde eggulo lino ng'abayizi abasinga obungi bali ku nguudo balinze emmerokezi bazza ewaabwe
chokanga nazo za abusere nga nokwe katezele bikolwe bei ya mafuta chokanga na abayizi bagamba nti embeera gye baddemu ku masomero mu kiseera kino ebadde mbi nnyo nga n'akamere kawadde katanusa ofuuka akamere kula CBS FM radio bujjajja nze sose kimpirwazi chotera Rakai Musaza Buddu nyini Ntebe Lwengo atabukidde abatuuze abaagaana okukola bulungi bwansi n'alangirira nti okuva kaakano bulungi bwansi agenda kuba wa buwaze. Omusasi waffe Tomusange Kayinja abaddewo ng'okutwa kunkumula. Ssentebe w'eggombolola y'ekyazanga ey'ekyalo Behora Alfred yennyamidde olw'ekyo eyekikosezza ennyo eggombolola eno nga kino kireetedde abantu n'ebisolo okulwa amazzi n'emmere ebimu nebitandika okutondoka nga bifa enzizi n'eddaamu abatuuze kwe baakimanga amazzi zaakalira dda nga kati ekidomola ky'amazzi kigula wakati w'2 n'2.5. Mu mbeera eno ssentebe asazeewo okukozesa akaseera kano okukubiriza abatuuze okukola bulungi bwansi beerula eddaamu zaabwe n'enzizi okwetegekera enkuba eneetera okutonnya. Mu lukiiko lw'abatuuze ku kyalo Nagangabo mu muluka gw'erya Kibirizi mu ggombolola ey'ekyazanga ssentebe Behora Alfred alabudde abatuuze mu byalo 642 mu ggombolola eno nti okuva kati bulungi bwansi mu ggombolola eno ajja kuba nga wa buwaze eri abatuuze bonna okujjako abo abakadde abali mu myaka 60 n'okweyongerayo nga anaagaananga ajja kuwozesebwanga mu kkooti y'ekyalo era ajjanga kutanzibwa engasi ya 200 nga bw'asukka ku ero C1 n'agenda ku ero C2 eyajjanga kutanzibwayo 500. Ono amenye ennyingo 6 enkola eno eya bulungi bwansi kw'ayagala etambulire omuli okwerula enzizi okulima enguudo ezituuka mu maka gaabwe okubeera n'obutandaalo buli maka ekinaabiro ne kabuyonjo okweggyamu enkola eya semugayaava eya gavumenti etuyambe. Enteekateeka ya bulungi bwansi eno mukyazanga ejjanga kukolebwa buli lwakubiri n'olwomukaaga buli wiiki. Abatuuze omubadde ne ssentebe Nagangabo basanyukidde nnyo enteekateeka eno. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ate musaza Kyaddondo ekibiina ky'olulimi Oluganda kikoze endagaano n'ekibiina ky'abannakatemba n'emizannyo ekya Eminent Entertainment okutumbula olulimi Oluganda obuwangwa n'ennono. Endagaano eno ekoleddwa egenda kulungula ebbanga lya myaka 3 era ng'ekibiina ky'Eminent Entertainment kigenda kuzannya omuzannyo nga baguggya mu katabo k'engeri 22 akaawandiikibwa mu 1962 nga kaawandiikibwa ekibiina ky'olulimi Oluganda era nga ne minisitule y'ebyenjigiriza yakakkiriza okusomesebwa okuva mu kibiina ekyokuna okutuuka mu kibiina ekyomusanvu. Bw'abadde ng'ateeka omukono ku ndagaano eno ku mukolo oguyindidde ku mbuga enkulu eya Buganda mu Bulange Mmengo, nnyini ntebe w'ekibiina ky'olulimi Oluganda Lukabwe Frederick Kisiriko agambye nti endagaano eno yakutumbula obuwangwa n'ennono bya Buganda mu baana abato abali mu masomero. Engero zino zaakakasibwa minisitule y'ebyenjigiriza mu gavumenti eya wakati kasomebwe mu masomero mu nkola ey'okusomesa Oluganda okuva mu kibiina eky'olubereberye okutuuka mu kyokusatu n'amasomero agasobola okukozesa enteekateeka eyo curriculum okusomesa Oluganda ng'ekibiina twalowooza nti okutuukiriza enkola eno akatabo tekajja genda kokka twetaaga abaana basome nga balaba nga bayiga nga bakwatako ate nga banyonnyolwa amakulu agali ebuziba mu ngeri ezo ezaawandiikibwa n'amagezi amayitiri. Eyo y'ensonga etwegasizza ne tukola omukago ne Eminent Entertainment okusobola okutuusa obubaka buno. Diro Paula akulira ekibiina ekya Eminent Entertainment agambye nti bagenda kuzannya emizannyo ku siteegi okuggyayo obulungi amakulu agali mu katabo ak'engeri 22 okulaba nga bayigiriza emiti emito obuwangwa n'ennono okusobola okukula ng'abaana abato balimu ensa. Tukoze endagaano eno ne Buganda Government ne Uganda Government ey'okuzannya akatabo engero 20. Akatabo kano kabuulirira kayigiriza kabuli n'okunokuza abaana n'empisa. Tugenda kujja mu masomero nga tutambula nga tubategeeza wawo tugenda okukazannya. Omwana agenda kuyiga okukula n'obuntu bulamu n'empisa n'obugunjufu n'okwekuuma endwadde. Guno omulembe gw'abavubuka tuli ku luwenda olugoba siriimu okuva mu masomero eno wansi paka ate waggulu engero zino awe zitambulira.
Musaza Kyaggwe abayizi abasukka mu 12 be batikiddwa ku Uganda Christian University Mukono. Omusasi waffe Prosi Nalugo yalina ebikira ku bino. Ssabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda era nga ye ssenkulu wa University eno, Dr. Steven Kazimba Mugalu, yakulembeddemu okutikkira abayizi ku matikkira agasooka ag'omulundi ogw'abiri mu esatu agagenda mu maaso ku Uganda Christian University Mukono, nga ku bayizi 12 mu 16 batikkiddwa olwaleero, abayizi 10 mu 16 mbana bawala ate 9 balenzi. Ssabalabirizi Kazimba akuutidde abatikkiddwa bulijjo obuteerabiranga nti basomeddemu University ya Bukristaayo bateeke mu nkola ebyo byonna ebazze ebibasomesebwa batambulire mu kitangala kya Kristo. Akulira olukiiko olukulembera University, Bishop Alfred Olwa, bano abawadde amagezi okwegendereza emikwano gye bakola naddala nga bali ku mirimu eyo temengi egiyinza okubatwala mu kukemebwa. Omugenyi omukulu ku matikkira gano nga ye mukulabirizi wa Nkole Diocese, Right Reverend Dr. Sheldon Mwesigwa, alabudde abatikkiddwa okwewala okukyamuukirira nga bafunye emirimu, tebangi mu kukyamuukirira kuno basalawo ate kulyanguzi na kutwala bitali byabwe. Kulwakya basa ey'obujajja, Prosi Nalugo, wano ku Uganda Christian University Mukono. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze, tova ku laadiyo ey'obujajja.